Mukwano webale kulaba mawulire agatali konfufu. Nze innocent gusoro. Olunaku lutambo derutia leero. Waliwo famire biri ku kyalo. Ngemu bagaga nnyo abalala nga baavu nnyo. Wabula omukyalo ono omwavu yalina enviiri ze nga nnungi nnyo zikoma kuli mpanvu. Omukyalo omugagga mu kusoomooza okunyoomoola n'okuyisamu abantu amaaso. N'agamba muli bannaku zisaleko nkuwa essente enjala ereme kubatta. Mukyala n'agaana kubanga omwami yamugamba tokikola. Naye omukyala n'asaba omwami we ono omwavu n'amugamba nyambongulire ekisanirizo nsanirirenga bulungi. Omwami n'amugamba sirina ssente ndi mwavu. Kintu kyokka kye nnina ye ssaawa gye nasigaza neenoyo olukoba lwafa. Omwami tekyamuyisa bulungi n'omukyala. Omwami mu kwagala okutereeza amaka yagenda mu dduuka mu katawuni n'atunda essaawa ye obusente obutono ennyo n'agulamu ekisanirizo. Zonna nga bwe yazitunda nga bamugiregerera yagulamu kisanirizo. Najja n'ekisanirizo asanyusa omukyala. Agenda okudda awakanga n'omukyala enviiri azisazeeko. Omwami n'anyiiga nnyo. Mukyala n'amugamba mwami tonyiiga. Nasazeeyo mpe muke mpite mu kusoomoozebwa oba batujerega batujerege. Naye abatujerega sibafaako. Gwe nfaako ye gwe mwami wange gwe gwe njagala. Okuwulira obubi nga tokyasiba lukoba lwa ssaawa. Nagenze enviiri ne bazinsalako. Mugagga oli nampa ssente ne mulekera enseko. Nina guzemu olukoba lw'essaawa luluno. Mazima naye ssente zonna nga bwe yazijja eri bwe yazigulamu olukoba lw'essaawa. Ne beegwa mu kifuba bombi ne bakaaba olw'essanyu olwa laavu eyama. Laavu ennyuma nga bakwagala. N'ennyuma nnyo nga ne gw'oyagala naye akwagala bwe kirina okuba. Ekintu ekyo tonnakifunamu ky'okola kubanga tokyagala. Amazima gali nti obusobozi tobwagala. Mulimu gw'okola togwagala. Togufaako, toguyiyiza, bovaawo nga biwedde, togwagala kimala. Omulimu gw'okola gwagala ekimala, nagwo gugenda kwagala era ogenda gufunamu. Tonnagwagala kimala, y'ensonga lwaki tonnagufunamu. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu.